Yes. Lunch hour. Para comer.
kuyiza tetumanyi kusaba ikawe kitugwanide bayibuli bwegamba tinaye gwo moyo mutukufu iye gwasaba kulwaffe n'okusinda okutegerekeka okuveri katonda kyetaffe lancaweno kyerubaga tugwaniriza kyangu okole kyangu otambule tuyigirisa okusinza wetutatimanyi tuyigirisa okusaba wetunafuira tuyigirisa okusiba leta enyota lancaweno tukuyayanira wano waliwo abaweereza wano waliwo abasinza wano waliwo babisinesimen wano waliwo babisinesimen abayayana abagamba bwe katonda ayogera ebyamaanyi abagamba bwe katonda atese ebyekisa kyamuwekabe mu bulamu bwabwe kyamuwekabe mu mirimu kyabwe kyamuwekabe mu minisitwabo uliranga tukuyayanira omwoyo w'ekisa uliranga tukuyayanira tugulawo emitima abakyala bagulawo emitima abaami bagulawo emitima bagamba jangu osisire mubuulu bagamba jangu okole mubuulu bagamba jangu wegulumisi mubuulu bagamba jangu osisire mubuulu osisire mu mmeeme zaabwe osisire mu mitima gyabwe osisire mu maka gaabwe osisire mu bizinesi zaabwe osisire yayana omwoyo wa mukama oyo bwatuuka buli kimu kiba kiwedi lancaweno wetwaniriza bayibuli eyogera mu zakariya tisirwamangi ate yasirwa buyinza naye gulolwe omwoyo mutukuvu oyo tuseteza ensusi ezinagolomiranga tunayagiranga ebintu binakolebwanga bayogera mu kigambo kye mukama olwaleero jagala oyamba n'amaanyi ogambe mukama leka omwoyo ajje mu bulamu bwange byabankulembera olutaloseroyeza bwembanzeka lwesobola kulwana nempambula bwembanzeka sisobola kutambula nempuluka naye leta omwoyo atambule nange oye yatambulanga ne kristo yesu omunasaresi n'atambulanga gagenda akola bulungi weyagendanga awonya abo abajogebwanga sitaani ne lancaweno wetwaniriza ne lancaweno kutukuwone omwoyo mutukuvu tatasisira tatatuula mu mitima gyaffe wegulumise kola ebyamaanyi kola ebinene ebyobulamu bw'omukyalo oyo kola ebyamaanyi kola ebyekisa ebyobulamu bw'omuwala oyo bulamu bw'omuvubuka asaba ayayana olwaleero lancaweno twaniriza gwe eyeetaba mu nsonga zaffe bulamu ne mutereera eyeetaba mu nsonga zaffe fyuca neetereera yebo bwe tuyise twaniriza gwe omwoyo w'ekisa maamira wanyise nimi zaffe wanyise ensaba yaffe tuwa amagezi engeri yokukolamu ebintu tuleme kutambulira mukuteesa okwabali tuleme okutambulira mukuteesa okwomubiri era lancaweno kituba tuyayana kituba tuyayana netukukoola kituba tuyayana netukuyita kituba tuyayana netukwaniriza oje wasisira osisire munda yaffe yegwayinza osibula amaaso gaffe nobaku byotulaga yegwayinza otwambaza amaanyi olwaleero kibula tukuyita wegate naffe yetoyo alwana entalo wabeera naawe talo zisetera wabeera naawe entalo zimuvinga siva magendago lancaweno kobayita kobayayanira ogambe ayi katonda owekisa lancaweno netaga omwoyo oyanansibula maaso bayibuli egamba kabaka dawudi kyabalabe webaberanga batesa okola olwejaali katonda yabasatulanga n'amatwala ku meeza y'abalabe be webateseza n'amanya ebyaba abalabe byebatesa ne lancaweno yayanira omwoyo omutukuvu kwesagama tayituwekafrika ayituwekera omubensi oyo omwoyo omutukuvu oyo yanatulunganyanga yanatulekanga okuteesa okwalabe lancaweno yayana akuzibula amaaso alabe
Ya